Inti tewazalibwa ng'oli mu bikondo. Tewazalibwa ng'oli mutemu. Ery'ekiseera bwe wali ng'otya omusaayi. Ery'ekiseera bwe wali ng'ossa ekitiibwa mu bulamu bw'omuntu. Olwaleero okuba butayimbwa. Olwaleero mb'osiba abantu embadiya. Abavubuka balina ebigambo bannaye. Olwaleero ssebo oli mafia. Oli mukakatel. Oli wakifeesi. Oli muganga. Osula myala. Osabiriza ku street. Oli nye bikomera. Oli mubbi w'amasimu. Olwaleero Bwotyo bw'ofaanana. Enjage kumazeewo. Amayirungi gakwonoonye. Omwenge gukusudde eddalu. Endongo yakufuukira ekizibu. Tewatondebwa Bwotyo. Tewazaalibwa Bwotyo. Tewali n'omu yazaalibwa ne wuufa. Ng'ava mu lubuto lwa nnyina. Teri. Tebaakuzaala na mizindaalo. Tebaakuzaala na mikisa nti gwe ndongo yeekujjudde mu mutwe amagezi gonna gaagenda mu ndongo. Tekiriyo. Wazaalibwa ng'oli mwana mulungi nnyo. Era Katonda ng'alina enteekateeka nnungi nnyo gy'oli obulamu bwo. Tewazaalibwa ng'osibye ebirasita. Tewazaalibwa nga wenna odaaga bugazi mwana pasita. Waliwo omwana gwe bandeetera. Nagamba mwana pasita. Oyo kazeeyi tabijuwa, tabitegeera. Tewazaalibwa nga ofaanana Bwotyo. Nedda mukwano gwange. Ne Setaani bw'atyo bwe yatondebwa nga mulungi.